atezo ensonga Zabamajje okubanja sente zaabwe abali wali e Somalia abagenda commission eyokuma eddembe saidi zeyo zeyongedde okwata wansi ne waguru abamu bapininga muhoozi okubanga sente zino ate zina engeri gye zamutuukako naye ate tebasobola zidistributinga mu baana bano abasinga ate abali ku front line era abasinga bavuddeyo ne bagamba nti baina families zaabwe naye mwatu bamaze emyezi egisoba mu mukaaga ngate tebafuna yadde ekikumi yet babera ku battle line nga masasi banaabwe batibwa abamu esaawa zina abamu bali kubunkenke waliwo be batemako emikono bomo ebintu bingi naddala nga we mubimanyi ebigenda maso naddala mu lutalo so mu mbeera eyo bavudde ne bakomplaininga ne bagamba nti ekimala kimala bagala kasente kaabwe kabateerebweyo kwa kaunti nga bwe baali bateesa naddala amajje aga UPDF agali wali e Somalia agagenda commission emanyiddwa nga misom era mu mbeera eyo abalagidde ddala obutali bumativu bwabwe eri omukulu muhoozi olw'ensonga nti ye yayina ate obateerawo embeera sente zino zituuke nga mu budde naye bazudde ne bagamba sources ezisinga mu majje zibagamba ti sente ezo bazwirizinga naye ate omukulu tanna zibatuusaako naye tujja kuba tukuwa more updates ku story eno tukujjukiza program is sponsored by ate omukulu Haji Mukisa eyewayo okubanga akolako nga mu nsonga zonna eziba zikutabuseeko gwe ali e Jordan gwe ali e Qatar gwe ali mu Oman gwe ali e Dubai ali e Uganda na yonna gy'osinziira namba weri awo ku screen mu WhatsApp nge ate omunyonyole ensonga zo likinga commentinga era osubscribinge gwe omupya ku PROJOURN media.